ekyalo Sekadama afudde. Laila Kalanzi Kachapizo bamulangidde obulogo. Lydia Jasmine ne Farida Nakazibwe bakiguddeko songa ate ye Dr. Sefko owa TikTok essaawa yonna yandiyingira ekkomera. Kale ago n'agasingawo ng'oba olindirira mu bujjuvu. Nate ku side eye Dubai mu UAE mawulire gannaku eri muganda wa Fono mukozi munnaffe amanyikiddwa nga Zimula Ali eyafiiridde mu Rashid Hospital mu Dubai olunaku olwakeseze eggulo. Kigambibwa nti bamulongoosa omutima abanga atereera ne basanga nti amawugwe gaasiriira n'abanga teyasobodde kusimatuka n'assa omuka ogw'enkomerero. Kigambibwa nti Zimula Ali ono musajja muzadde abadde musajja muzadde alese abaana basatu naye nga bwe twogerera omulambo gukyalemedde mu ddwaliro mu ggwanika olw'ensonga ey'ensimbi nti famire teyesobola bulungi kulaba nga bakomyewo mulambo e Uganda okugweziika. So nkoowoola buli munnayuganda yenna gy'ali yonna gy'oli mu nsi yonna gy'oli nga walyetaaze okubaako obuyambi bw'owa famire y'omugenzi okulaba ng'omulambo guddizibwa e Uganda. Ennamba z'essimu bazimpadde bbiri wano za taata we amuzaala eri 0704 590888 eyo ya Airtel. Niwabireyo ya MTN eri 0772 496499. Bambi gwe wenna ali eyo eyali etaze okuyamba leero kiyinza okuba kiri wuwe naye nga nkya kiri wuwo. Nga ate w'obiwulidde mukwano gwange omugenzi ategerekeseeko nga Zimula Ali era nga bw'atyo bambi abadde akolera mu ggwanga erya Dubai naye nga musibye mutya mikwano gyange mujje baleko gyonna gye mutuusaako engalo mbagala nnyo mbagalira ddala mwebale butako wakuntegeranga matu nange ne wayo okubeera ng'ate mbaweereza mbasaasirako mmwe mwenna abalina ebizibu eby'enjawulo bye muyitamu wabula ng'ate mbayozaayozaako mmwe mwenna mikwano gyange bambi abatuuse ku buwanguzi waneno ofunawo updates ez'enjawulo amawulire agagenda maaso mu ggwanga lati Uganda amawulire agagenda maaso ku bahasula za mawulire agagenda maaso ate wabweru w'eggwanga ssaako ate n'okubeera ng'ate ennaku ezimu tubeera wano nga twebuulirira. Kale n'olwekyo gwaneeyunzeeko omulundi gw'ogusookera ddala bambi subscribinga mu butuufu tojja kubeera ng'ate wejjusa. Eyo munange mawulire gannaku nnyo nnyini ddala yoyo omuvubuka abadde ayitibwa Zimula Ali muzadde alisa abaana alisa omukyala alisa abantu be abadde yagenda mu ggwanga lya Dubai kuyiiya wabula wetwogerera Mungu yamujjuludde zembuyaga kati ezikaze ngoye wetwogerera ngawo biwulidde Derrick wa radio ngati abikunyonyola sigenda kubeera ngati mbiddamu owulidde engeri gye yafuddemu wabula nga kye beetaaga bambi aba famire bwe buyambi basobole okubeera ngati bambi bayambibwako omwana waabwe addizibwe Uganda basobole okubeera ngati bambi bamuziika mu ggwanga lyatu Uganda ave ate mu mawanga. Kaino n'olwekyo mukwano gwange gwe wenna alina ky'olina oba kikumi oba lukumi oba nkumi bbiri oba mutwalo osobola okubeera ng'ate bambi okwasizaako ku famire eyo ne basobola okubeera nga bavunuka akaseera kaneno ak'okusoomooza. Ebyo munaye nga tubitadde ku bbali ate waliwo ono omuvubuka eyeeyita Sefuko ku TikTok ono simanyi oba ani amusasula oba simanyi oba anoonya linnya naye ng'erinnya linoonyeza mu kubeera ng'ate avuma abayimbi avuma celebrities ab'enjawulo simanyi naye ng'ekituufu kiri nti olugambo lwatandise okutambula nti omuvubuka ono balabika bajja kubeera ng'ate bakola kibamusiiba kinene akiyitirizza nnyo buli lunaku ateeka okubaako omuyimbi ate gwawalampa n'amwogerera ebyanjwanjwa ssaako n'okubeera ng'ate amuvuma abamu abawemula n'okuba wemula. Kati nno nno mu bimu ku bitambula abantu abamu batandise okugamba ku Facebook okwo nti nno ya Jasmine alabika aina kyateekateeka ate eri omuvubuka ono okubeera ng'ate munanga akola ki amutwala abeere ng'ate abitebya. Kinajjukirwa nti omuvubuka ono munaku nga bbiri emabega ewaliwo ka vidiyo ke yakoze bw'atyo nga walampa Farida Nakazibwe ssaako ate ne Lydia Jasmine era abo yaboogeredde ebigambo bingi nnyo bingi ddala yabavumye. Ngenda kuba nkulekerako buvidiyo bwe ogende maaso n'okubeera ng'ate okola ki wekkanya bineno bye njogerako essaawa eno wabula kigambibwa nti senga agenda maaso n'omuze guno mu butuufu omuvubuka ono
bajja musi bana yagende yoko ekina jikiranti emabega ko keizi bali nabo bamaze banga dene nga babera okwo ne bogerera abayimbi ne bogerera ono ne bogerera oli wabula lumu bayogerera atayogerwako era oyo nga ye yavaayo omulangira Ssuuna n'akola ki ate ye n'abakwatako n'omukono ogw'ekyuma so munange olwo omuvubuka era bigambibwa mbu baneno bwe baba tebamukozeeko lazima lumu ajja kukeera ku makya ate munange ayogere ku muntu atayogerwako bagende maaso n'okubeera nga tebamunona yonna gy'ali agende abitebye kubanga mutuufu kinene akisusizza ate era tubadde tukyali wanene leero lunaku olwaleero era siti lunaafulumya ka vidiyo akalala waziti ndozi olunaku olw'eggulo naafulumya ka vidiyo akalala stil ngate ku mulundi guno awalampyera ira kalanzika kya pizo kwegamba omuvubuka ono avuma abantu banene ngali oyinza ogamba waliwo bamuteekamu ssente waliwo sponsor amuteekamu ssente okubeera ng'ate akola kineno kyakola naye nga kyonna kyonna kyakola nze ng'omuntu sikiwagira si kirungi kubeera ng'onoonya linnya naye ng'ate erinnya olinoonya mu kubeera ng'ate ovuma balala okitegeera kyogenda kwelipako n'omuvuma omwogerera bino na bino ebitaliyo osobole kubeera ng'ate ggwe okola ki oyatiikirira si kirungi n'akamu n'akeddagala era omuvubuka ono olugambo lutambula nti senga talekerawo kino kyakola munnange ate yandikola ki bandimusiba olw'ebino byagenda mu maaso n'okubeera ng'ate akolera ku TikTok naye nga bebyo mukwano gwange kankulekereko obuvidiyo bw'omuvubuka ono olabe engeri gye yawalampyemu Farida Nakazibwe engeri gye yawalampyemu Lydia Jasmine nga tebalina nno na musango wadde ssaako n'engeri ate gye yawalampyemu Steel Laira Kalanzika Kyapizo ogende maaso n'okubeera ng'ate munnange okola ki obyewulirirako ggwe kennyini obanga obyerabirako naye nga nsigadde nze omubejja Aisha Nassolo mbagala nnyo mikwano gyange musule bulungi kyerabira nti ate olunaku olw'enkya butereevu ngenda kuba nkomawo n'amawulire mala mangi nnyo mangi ddala toseetuka kusaba subscribing ewo watu naba teka kakadde osobola okubeera nga tofuna notification osobola okubeera omu ku abo abasookera ddala ate okulaba vidiyo gyengenda maaso n'okubeera nga ate nteekayo buli lunaku ngenda kusaba owe vidiyo eno like oba ojagadde ngenda kusaba osharing ewo oba ojagadde goodbye for now to say gather TikTokers gather it is time for Farida Nakazibwe nachi good day Dr. By the way, one of the reasons as to why most people babala bamoriga interviews because Farida, wait a minute. Ngonyiride. Tell me not. This is not the very Farida I saw recently. Banange. Do not tell me this is Farida na mwete mwuzi agida kwa. Yena gazi yo mwendo, yena mwagubeze, yena maso. Mana ye Farida. Wait, no, no, no. Munga na Farida. Ewa no Farida ye nini nini gwe mani na chaga ma? Never let me go for cause the chairman in battles. Cause the chairman, honestly speaking, we know you did the one in Omtenza and take it until no banana saja. Farida, you man na aye, ezo kome sizo siba, mochimani zezi kubye bipali nebata kujakuruja. Zezi kubye bipali kukula vana non saja kuwade suso funu we Dubai, ojo mchukide ya kumimbaga yeti chupuli. Ee, gome sezo, wesipye mbitete ibi abagole, wesipye mgome sizo abagole, kwe gambo yao, gole nini nini we kuna mide, Farida na kazi kwe na chikude. Chichi. Yekira mabana ya dechikele chuchari ya talantichari Sida na yera chote chikufula ati Toke inda kufuna musajja uwo Nguwa singo kube Mposi waga mbabalu nji bichi Temafumbiru nchitegele Oli mkazi mbabalu nji watela Wajongela mka make up bichi Na yesi chitegele luanchi tewakunja kuruja Farida na Kazibwe Mufele Nopa musajja babalu wagenda kubakira mkazi Bawa na me Wali omwagazati Niba nanga bakazi bekaza Farida wekaza bana wekaza nzikiriza kugamba kamazime byokuwana mbikuwani naye ate nzikisabwa obubi nino bujayo nembwanjala nufa ku bugiso obubi obufundu ekitegeera gwa tayagaliza ku NTV gwa singa obulogo buli mukozi akwe kokola kikicho kicho kiki Mkwe Mbana NTV akaongezi NTV akaongezi nga kukukuba Masaja kwa today ngule kwa jina No blogo Bakubuli le kufuwa mindi Wabula ina kazi Olabi Singa nofa Singa bebewe panka
obie pakodi mulunji nera babofanana abaya babofanana bwati mofanana kakanya amalala kaka wenna wekoleko bandu kubanga kungu basingo kuwasanje kujibi nesi chitegi babosi wa wana obegu wanyi la baga balabi la baga tama kunanga kumudemo ulinge ya kula kula damanyo la babobegi TikTokers gather gather, it is time for Lydia Jasmine once again. Lydia chichi chino choliko chichi chino choya ole sabanange. Lydia, how many times must I tell you olikira okutukunamira okutula gobu belebelebo okutuwe yambulia no okutula gobu segu wano ku TikTok? No, Lydia Jasmine, ani ya kugamba anti TikTok yaba segu, ani ya kugamba anti TikTok ya kutuwe yambulia kutula gamba belego. Babi, feliko galawa mabele go. Kendo kana giba babo maguru nedi wanibo nabo wazo kona nabo zikola boze ze chisibu. Toda mkutula gabu bele bele go. Lidia Jasmine, yoli kaka dom. Kele mkulinge tanga wizi. Oli yao, toina future, toina faida. Na yo tuwe yambudi rotula. Wani ya gambe njimba zote sawa tambulanga tuwe yambude. Atakuwe baseko, tosumula kola na hiru yimba. Budi manager gwoli na ye, omwe ya mbudida, omulaga empale yo, omulaga mwe ya kula. Kati minobi, tuko lila wano kutikitoko, tuko le tutia. Ere guanga, oya galali kula bide koche cha magezi. Lydia, Jasmine, Jasmine, omomo wa ungi na katone kakube lange papari. Toda muku tuwe ya mbudida, I am not happy, absolutely not happy. Hee, Neda, tuna kia zikiza tunasulawa. Umwene natura gobu belebele, akapesa, nikafuka, akapesa. Can't you promote your kapesa minus going naked? No, on a real, can't you promote your kapesa minus kutuwe ambulida? Is that the only solution for you? No, Lydia, let us be makiwa enough, ochitegira. Chinoche kugamba nawe kenyini nino ochimani, ochitegira, you can really comprehend. These things of going naked, these things of acting as if they were so ma chichi. Okay, we can understand wakoba mfunia fone wakufuni solo mto nova yo, but that's really dead mean togina kutuwe yambuda wana Lydia Jasmine wakula bubi gwa ina makude gwa ina mitege entumba tumba na yu tulago bubele bele bube bazeba yonka yonka tukole tutia wena gagwa wadaga kuwede munebi nyusi 1 million followers, kapesa. Wena we chance olinga buno bumalaya bwo kumabito. Obumoleleze bimwane kubelanga kilo zenyama embizi todda mukutusiriwalirako. Alego bunamuddu yenaye nakanula linga fuwo luwanga luza munda. Hatunula bilibili nga akabwaka wete kona. Gwona otwe yambulire gwe. Kwe yambaza butiti, kwe yambaza bunekiresi na kwe mola mola. Waliwo ekirala. Your music is only promoting something different. Kuri mkwode sabu sebu music uo toina kuhimba nwariyo tadeno teyambula video zona kumera kuhimi samantu kubala ganga boba sabana za teri chilala. Why must you do this about Leila Kalanzi Kachapiso mpudi na mbu reported speech mbu mulogo taloze asuze ntebi banango mukaza inechi pali chigere chabi ya tada nechisitama ubi atichimulinga chambata atene ichidala yuna jaza ukulira ku TV ku radio wa umukazi ainevi sirani bwajana alinya muliango ebizibu nga bitandika bwajana alinya oboba do ina client inga duka na henga chichi mweba TikTok ambalabu la wakenda bazonga mbuno mkwata video nako mama ebi pali bekaina bisula biko kuna dewe biti. So I'm just telling you simu wala na because I do not know her sina chemu maniko sina chemu agaza nenga bambi mbavuli na konga mwe otherwise nze nyumiru wako medwe Leila Kalanzi Kachapiso yeah wago chaka nenga bambi fitu tetukua I don't know why this couple is not working out perfectly well. Like most of you love them, but me, Biagana, era when tuka ku video ya we babidi, at least when tuka ku ya deweke yeka, I can watch, listen, and ne when tuka ku za, ngabali babidi, I just scroll up, I don't know why. Muna chichi, do you know that Muna, you don't deserve Derek? Tom deserve ngabambi, teba kulimbi la teba kuliebi noso. Bawa ina sente na utugambo ina sente la vama vili gosiba. Chichi,
Oshmanti, you look so stressed. Oh, you never see but to go. Yeah, betchichi. Anyway, I'm thinking of going to like again, couple. And by the way, you guys should pick a leaf from these guys.